Abasajja ba UPDF nga bakolera wamu ne je erya DRC forces bachi agenda maso nokulaba nti bafunza abayekera ba ADF wali mu gwanga erya Congo. Ekiriyo kati wali obutawuni bwe basobodde okununula okubujja mu ngalo z'abayekera ba ADF. Ngabo kimanyi nti abayekera bano ba ADF bali befuga ebitundu bya North Kivu province naye eje erya UPDF nga bakolera wamu ne je erya DRC forces bageza kulaba nti bakola ekisoboka okulwanyisa abayekera bano aba ADF. Era omukulu akulira operations zonna wali mu gwanga erya Congo Major Jeno Kayanja Muhanga yavaye nategeza nti so far phase 1 eya operation Suja bajimaliriza era bagenda kuba batandika phase 2 eya operation Suja. Era esozi nwenjogera phase 2 eya operation Suja egenda maso wali mugwanga ilya Congo. Wabula okusinzira ku mauli agagena maso galaga nti abasajja ba UPDF nga bakole wamu neje erya DRC forces basobodde capturinga obumu ku town obuli mu bitundu nga Kainama 2 ne Kainama 3 wali mu Beni mu North Kivu province. Obutawuni buno nebyalo ebibulinanye abayekera ba ADF bali babyefugadda. Ngabo kimanyi nti abayekera bano bali befuga ebitundu ebisinga ebya North Kivu province era abantu abulijjo abali innocent babadde bagenda maso n'okutibwa abayekera bano aba ADF nga teri abakuba ku mukono. So esawa zino eje ilia UPDF neje ilia DRC forces bakoze echamanyo kulaba ntibalu wanyisa abayekera aba ADF. Esawa zino mudumizwe je ilio kutaka Lieutenant General Mozika Inerugaba avude inategeza nti abasajabe aba UPDF nga bakolera wamu neje ilia DRC forces bakola bulungi ddala era batuse ku buwanguzi obw'amaanyi. Avude inategeza nti phase 2 ya operation Suja ya katandika na kuzinga bilizo ka na ye abasajaba no batuse ku buwanguzi bakoze echakabi. So oye ye mudumizi weje elio kutaka. Esawa zino ekiriwo bachi agenda maso n'okulaba nti bayiga abayekera bano aba ADF. Obuwanguzi bwe batuseko wa amaanyi. Olunaku lwa jjo nakugambye nti abasajja bano aba UPDF nga bakole wamu neje erya DRC forces basobodde capturinga ekisawe ky'ennyonyi. Abayekera ba ADF kyebadde bakozesa okulaba nti bafuna obuyambi okuva mu mikwano gyabwe naddala aba Islamic State Central African Province. So chiba chaman chiba chikulagira danti abayekera banu tebacha sobola tebacha ina amanyi era eje eria UPDF bagalokola ekisobo kulaba nti bava mugwanga eria Congo bakakasiza nti kitufu ddala abayekera banu aba ADF tuba mazeyo tebacha ina yo mulandira era abantu babulijjo abawangalira mu bitundu bya North Kivu Province basanyufu era esawa zino bagamba nti basobola kubanga bafuna kutulo era baina esanyu erya maanyi era bagamba nti eje erya UPDF likoze omulimu gw'amaanyi wali mu gwanga erya Congo okulaba nti balwanyisa abayekera ba ADF. Abayekera ba ADF badde bagenda mu maaso n'okulaba nti batirimbula abantu babulijjo abataina musango naye esawa zino eje erya UPDF bagamba nti kino kino koma bazi yuji tukugamba nti tovaako era gwatena bakusubscribinga onyigene kadeka notification osobola kubanga ofuna updates.